Alhamdulillah salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Tujagenda maaso shekhi n'ebyo kuyiga mu mbeera egenda maaso Gaza. Naye barakallahu fiku baganda ffe banyiza okutubuuza abasiraamu nga mubalekeredde mumukozeewo ki? Abasiraamu babatta bisayijibwa mwenga mu abasalafu mukozeewo ki? Naam, twagala kutandikira awo barakallahu fiku. Naam, alhamdulillah salatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ekibuuzo naam tusobola kukizaayo eryo yakibuuza naam nti naawe oli musiraamu. Bw'atugamba nti ye nga tumugamba nti gobadde oteesa ensonga eno tugikwate tutya? Igobadde oteesa ensonga eno tugikwate tutya? Kakati ani ayinza okubaako ansa gyatuwa seeka? naam Ayinza tuwa ansa nga ki? Oli muganda waffe musiraamu ti gobadde oteesa tukole tutya? Nze munno Soweedi naam nange naali agadde bataasibwe naye gobadde oteesa ne Saidi naye alaga nti yali yagadde bataasibwe. Ne gwe Sabbaani obadde oteesa otya? tukwate ebitala oteesa otya? naam naam kakati bw'omubuuza ekibuuzo ekyo ayinza okugamba nti kati amawanga g'abasiraamu Saudi Arabia eri luddawa? Misiri eri luddawa? Gundi eri luddawa? Wahakadha. Naam, aba alina ansa si bwe kiri. Aba alaga nti nze ndi musajja wa bulijjo sina kyennyinza kukolawo nnyo, naye waliwo amawanga nga galina amagye galina lwaki tegajja ebyokulwanyisa byago ne gagenda ne gataasa baganda baago. Kitegerekka. Kakati tutera nnyo kigamba abantu nti amazima byanguwa nnyo bw'obeera mu kirasha. Buli kintu kyangu ng'oli mu kirasha. Bw'obeera mu kirasha buli kintu kyangu. Naye oli gw'okuba enduli gw'olaba sibijjiribwa wansi awo akakatuyo k'olaba akamuvaamu kaba kalina we kasibuka. Kakati binyuma nnyo okugamba lwaki amawanga g'obusiraamu tegassuka ne gandi gataasa abasiraamu, naye ng'obadde mu bigere byago oyinza okubeera okupafominga obubi ennyo n'okubasinga ng'obadde gwe oli mu bigere byabwe. Era oyinza okubatendereza kyotayinza batendereza lwaleero ng'oli eno mu kirasha. Ekirasha bakitegedde yonna be bannannyini kyo bakimanyi bulungi. Mu kirasha buli kifa mu bintu byangu nnyo kasobera mu kirasha. Naye kaso oli abaashada ensonga yaba amanyi obusito bwayo. Bakirasha ne baboloboyi bonna layini yeeyo abo seeka Adam bagamba tero kasuka enki ebifunfugu n'enki ebeera mu kaveera. Kakati amazima Omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam mu ebyo ebibaddewoko mu nsi musiira ye alayhi salatu wassalam mulimu abakkiriza abaali batuusiddwako emitawaana nga waali alaba nga mubaka wa Allah. Wala yamliku alayhi salatu wassalam illa an yusalliyahum sabran wa yaqula lahum alayhi salatu wassalam sabran ya ala Yasir inna maw'idakum aljanna. Byali badoko nga nabbi waali nga nabbi wa Allah nga nabano banyigirizibwa kululwe lwaki babona kubanga bamukkiriza nti nabbi wa Allah, naye nga abasajja babafutiza babayisa mu mpisa esinga ddala okubeera embi nga talina kyayinza kubakolera okujjako obugumiikirizisa.
banywele ku nsonga ko Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi mu kubitabu bi yali addada marahil za jihad nga waliwo akaseera akaliwo mu ntandikwa mukirina haram okuvayo nti olwana olangiridde olutalo wakada sabran ya ala yasir mugumikiriza abangi mu abantu bani ba yasir inna maw'idakum aljanna limadha kubanga omubaka alayhi salatu wassalam yali yepimamu n'abo abakola batya abamwetoolodde baalina aboolubatu mu basahaba amazima nga tebasobola kukawama umma y'abantu abakafuli w'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala nga balina sawula ne tebasobola kwinganga bantu abo anti waliwo jjajjange eribo omugambo kukawama ng'ayiza okubuuza okukawama oba omulese nga tebasobola kwinganga bantu abo nga tebalina kye bayinza bakolera okujjako bagumya obugumya n'obagumiikiriza bal Sumayya radiyallahu ta'ala anha Abu Jahal namutta basahaba ne bamanya nti yuyu yatta Sumayya abayitako emisala n'ekiro ninga tebali kimayinza kukolawo nga yamutta zulman wa udwana lwaki amukole ekyo kubanga yakkiriza Allah tabaraka tewali nsonga yonna emanyiddwamu bonna okujjako nti kakati tuyiga mu kikolwa ky'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ekyo n'ebikolwa ebirala ebiri mu kiti ekifaanaganako bwe kityo ani Ammar bin Yasir yajja naga nti ya Rasulallah bangambye enkuvumye n'enkuvuma namuga kaifa tajidu nafsaka muli owewulira otya yani muli owulira oli musiimu ku kunvuma nagamba nedda ya Rasulallah naga nti fa in aadu fa'ud bwe baddamu ne bakkuba ddamu onvume ddamu okole ki onvume n'akwata abasahaba ng'embeera eyitiridde n'abagamba bange muve ku kyondo kya Buwarabu mugende e Bufirika ewa Najashi mukole mutya mugende Habasha ne bava ku ttaka lyabwe Abawarabu ne bagenda e Bufirika ne bawangaala eyo kitegereka mu Ethiopia ebyo byonna lwakubeera Nabbi sallallahu alaihi wasallam talina hiila talina kyayinza kubakolera kubayambako ku nsonga eyo nga neeke nnyini manaaye ow'ekitiibwa Allah agisiza ku ammiwe Abu Talib tusooka okuyigawo nti kisobokera ddala omusiraamu okwesanga nga talina kyasobola kukolawo kutaasa muganda we nga talina kyasobola kukolawo kutaasa muganda we ng'obulumi bumutta nga bwe tabuusabuusa n'akamu nabbe bwe yalina ng'alaba ebintu ebikolebwa ku bantu abo n'abo abaali naye nga ba Abubakari ba Omar ba Uthman n'abalala baali balaba ebintu nga bikolebwa naye nga tebali kye bayinza kukolawo era si tteeka nti olina okwezikiriza okutaasa omuntu oli bw'oba osobodde okwezikiriza n'okikola alhamdulillah eyo ziyadatu fadl ne ekikolo kya sharia nti si tteeka nti olina okwezikiriza osobola okutaasa oli kitegereka tukiyigira ku mbaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam wano neseeka tewerabira nti ba khawariji bannanyini miryango gino bannanyini kamba yaaya amazima tebayinaayo kye bayita bujulizi okugjako ekiwafaka hawa yaabwe teriyo bujulizi bwebwa kitiibwa mu khawariji okujjako nga buwafaka naye wano tuyinza okubagamba Sheikh barakallahu fik ndi wano bwe kibanga embeera yatuuka ku nabbi bw'atyo hasibu annabi njagala kubawa nsonga eno bantu bano bakulaga nti maanyi tulina okukola bwetti eddiini twagala wano bihasba alwaqa'i zotulaze ekyaliwo bahasabe banenye nabbi balamule nabbi njagala bamuteeke ku mizaani nabbi kati alichi mutiitizi nabbi alichi tayagala ddiini nga bwe babala abasalafu nga bwe balamula abasalafu muli kino njagala tuteekewo nabbi batulamulire nabbi alichi nalese point eyo tubadde tulina mu nsonga ya bidaa gye tulimu nti Imaamu Shafii rahimahullah bamuteekako ne tulaba nti Imaamu Shafii yali awakanyiza ddala bidaa ntuwa ekyokulabirako almawulidi
teyagagendamu ne tugamba mumugamba abatagenze maulidi ti abo bawahabiya abo batujju bali bwe bati tebagala nabbi kakati bane mutulamulire Imam Shafi mutulamulire Abubakari tayakubone teyakuza maulidi yali tayagala nabbi yali kyemutugamba mu kigambe bali kati twagala mugambe nabbi mutulamulire nabbi n'Abubakari yaliwo ne Umar ne Uthman bonna bali abo basooka okusiramuka bano Ammar bagenda okusiramuka ngabo orende bali kati twagala basajja bakulu bano abakambwe ku ddiini batulamulire nabbi nabbi alichi tayagala ddiini mutiitizi nabbi alichi talumirwa abasiraamu babatta maaso ge nebifaanako bwe biti balina bibazambi bibiri nabbi alichi tayagala kugatalumirirwa mulabe wa jihadi tayagala jihadi twagala baveeyo balamule nabbi namufe balamudde eno bibalamudde naye twagala kati tugende balamule nabbi tebajja kukikola naam kubanga bakimanyi bakikolera bajja kuva mu ddiini enjogera bagimanyi ennaku zo bagati kabaka weddemu naye ffe naam bawulya baddembo tukola okulamula kuffe kyebagadde okitegedde kakati kino seeka kitwale ku pointi ey'okubiri nkulu la ilaha illallah butubeera twogera ku bannakimama bano ba khawariji kubanga kyekibinja ekyabukalamu ekimama tetukirinayo kibinja mu basiraamu kyabukalamu kimama nga bakhawariji be bantu abatalina kibalo la yanzuruna ila awaqibil umur be bantu abatatunulya gye biggweera atunula wano wali balaba wano wansi w'ebigere okitegedde wano wansi w'ebigere nagira bwati namala nakola ekigambo ekinene ate nno ye nadda wali wabbali umma nesasula bbiiru umma yesasula ki yesasula bbiiru y'ekikolwa kye nga bw'olaba nti abakazi mu Gaza abakazi abaana abato abakadde abaali bali mu buliri bwabwe nga beebase be bali mu kusasula bbiiru yakabinja ak'olubatu akagenda ne kalumba Isirairi bw'okiza ne Uganda tulina abavubuka bambi abali mu kusasulira embeera ezo ng'abaasikuleeza abamu badduka omuwulire ali eyo South Africa tasobola kuvaayo ayina khutabu rannana bw'aba ayogera ayogeza ki Uganda tasobola kulinnyayo naye ng'ate bano bakitawa batalina busobozi wadde obugende Tanzania bebalondalonda ng'enseenene ne bateeka luddawa munda ne bateeka munda oli asinzireyo bwaba wagabwa bateekamu afukari envundu abaana bali mu ziparks bali ice cream bali mu supermarket bali mu shopping bali mu swimming pool bali luddawa bali nnyenyo bagenda mu hijja ne mumura abantu batuyitako waggulu mubire tuwoza mu 7 by tuli kubaabwe tugira bwe batyo kakati naye nga bano bakitawe atasobola kubuuka wali kajjansi bamugumizawo naye kola obusolosolawo nayogera ebigambo gambira aba ali awo nga drone yamutuuseeko aba ali awo nga gundi abali neososolamu enjala nebabagira kokoyi nabutwala ne bakutwalyeko ebinona ne babaako nokuleka nga oli musajja oba tolamyeramyeko kitegereka naye nga basasula bbiiru y'abantu balala nnyo bali safe bali eyo bali muzigesi owulidde bulungi bali bulungi kakati byebyo ebigenda mu maaso nti ku pointi gyetuliko seeka umma eri obusiraamu eri luddawa tetwagala kuvaawo awo pointi esoose njagadde bakimanye nti amazima kisoboka bulungi nnyo abasiraamu mu Kampala tusobola okumanya nti waliwo baganda baffe abali wali e Nairobi nga tusobola n'okutuukayo ne tuwulira amawulire nga balina ekigezo kibalimu nga kyamaanyi naye ng'obusobozi bwaffe bwakubaweereza dduwa nga tusinzira Kampala kubaweereza ki dduwa nga tusinzira Kampala nakunyolwa nakulumwa ayi Allah taasa baganda baffe abali Kenya ayi Allah taasa baganda naye nga Kenya tosobola kugenda n'osula esokisi togende Kenya n'osula esokisi osobola naye nga ku kino embeera eteereddwawo nga tosobola kukikola sobola jenganga obanga bw'okikola olina yakiini nti oli mu kwesula mu ttaaluka kakati
amawanga g'obusiraamu ge gasinga okwemanya we gayimiridde n'omulabe waago bw'ayimiridde, ge gamanyi obunafu bwago n'amaanyi gaago. Saudi emanyi bw'eyimiridde, be bamanyi obusobozi bwago n'okulemererwa kwago, ate bamanyi bulungi nnyo ekiri mu sitowa y'omulabe okusinga nze awonisa akagulu n'empanika emikono n'enkasuka emikono mu bbanga bwe njitegeera. Be balina ebitongole ebikesi, be balina nabiri, be bamanyi omulabe ali capable kola ki n'obumalirivu bwe babumanyi. Bal begamba lwatu bano baba kulembeze begamba lwatu kale situka ajangu ntabaala biranga bamanyi okubayitamu olutalo lwakatandika ne babalagako kiki baliredde okukola neefaanako bwe bityo. Kakati y'omukulembeze tali yekka bw'aba taking a decision y'okutaasa abantu bali tali yekka nti atwala mwoyo gwe mathala tukitwale nti nno abadde alina obukkiriza omukulembeze oyo n'obumalirivu obutaasa abantu abo. Tali yekka. Allahu sa'iluhu ala man istara'ahu. Allah agenda kumubuuza kwabo balunda nti asobola okuba n'obumalirivu obugenda kale wadde alina talina kigira n'obugenda kiba kibe naye ng'akimanyi nti bano bonna agenda basuula mu mitawaana emingi n'atakikola olw'okumanya nti nno ogenda okutaasa olubatu n'embeera nga ekutiya nayo njigasse ku kuzikirira kw'olubatu kuba tesikubala kutuufu n'ataasa abantu baalina mu bulumi obuyitirivu bwalina n'asala amagezi malala getuwulira kubaweereza oba byakulya kubaweereza kiki oba ku diplomasi kwogerako n'amawanga gano n'amawanga gali ne bayimirira ne bavumirira ne bakola batebwe ng'obusobozi bwabwe bukomaawo saburan ya ala yasir inna maw'idakum aljanna ng'obusobozi bukoma luddawa bukomaawo. Ekiramiddemu awo eggwanga libanenye nnyo nga Saudi Arabia tekoze kiri mu butuufu nabadde mu Saudi Arabia mu Ramadan nga baimma mu swala zonna mu kunuutu okufaayo okubasabira khutabu ng'obalaba obulumi bwe balina eri baganda baabwe. Kati omuntu bw'asinzire n'alaga nti abo tebalina bulumi gwe ng'oyo yalowooza oyo ali ewansi nti yekka yalina obulumi eri baganda be butuufu abamulyaza amaaya baganda baabo. Kaakati omukulembeze omusiraamu bw'aba anaalumba eggwanga amala kumanya kyalina n'omulabe kyalina n'obusobozi bw'ekyo kyalina okubeera nga kisustaininga embeera egenda okuddirira n'ebirala bingi ebifaanaganako bwe bityo. Yani alina okusooka yeebalemu wayimiridde n'ensonga gy'agenda okuyingirira. Kitegereka. Kaakati laba igwe bw'okeera ku makya ne afukari ez'ekikhawariji n'osuulawo oguntu mu ddiiro aye n'omuyita nti jangu saawa eno ontegedde bulungi nga mu mbeera eri nnomo erimu n'okweteekateeka okuli nnomo yeewulya ne bwe yeeteekateeka talina busobozi bulumba ggwanga eryo lirina nyukiriya lirina bino lirina biri kati ate watya ng'okuba nti talina na busobozi nga yeeteeseteese buli eŋŋanga awulya tabulina buli eŋŋanga kati gw'omuzira anti batiitizi kati gw'omuzira obuzira bwo Allah si yakwasa abantu bano eno amaano no bujaafu gono gundi obuzira Allah kumanyi nti oli muzira gy'oli yonna ne si gwe Allah titi obutakuwa nti gw'osalawo okutwala amagi gano gagende gataase bali n'abeera nga yawooli yalaba oli yagwanidde okitegedde bulungi yalina obusobozi obugamba nti tunoonya muganda waffe Sabbaani Soweedi ali ekajjansi omunyiivu oyo gwe mba nkwasanga yadumira amagye ga Saudi Arabia Allah obutakikuwa okitegedde bulungi n'awooli kakati gwe ibaada yo gikolera awo ku levu eyo Allah yakola ki kweyakuteeka ku dduwa oba osigala. Kakati bw'abeera ng'omukulembeze bwe yeepimamu nga yeeseetinze bulungi tasobola kulumba ggwanga eryo watya ate okumusuula mu nsonga
nga n'okuyeteeka tekataliyetegekedde bugendo kera ku majja nti amajige egundi galumbye lwaki anti munanga avuka bagenze batta abayisirayiri 10 kati mwanguwe obasa ekyo muli bannanfuusi obasa ekyo muli bakwano ba Amerika obasa ekyo mukolya CIA laba mufuti baganya okufulumya zi fatwa abantu bagende bataase baganda baabwe yegwe fatwa olinda yaki fatwa olinda yaki yolekera je bagenda bamala ba fatwa bawulabe Saudi bamala ba fatwa je bagenda okugira tebamala kufuna fatwa siwe kiri neno tebalinda fatwa futwa ga kulobo omuntu nga yuyo Chadi yuyo jamaa oli wa saba olaka wa yahi olaka wa ngenda Gaza kutasa baganda yuyo nakutula yuyo tugenda mulabanga kula Sahara Desert yuyo igugire ayinya futuse mu gundi yuyo msajja twagala ayogeri yimza utagala kola atya ayogeri ali practical byayogera omanyi omulyango gw'amaba ogwo mugazi nayo omulyango ogw'okuteeka mu nkola gw'okuteeka mu nkola amabaago mufunda nnyo okitegedde kakati otwaga ffe ne muntu musange nga yeegize ddala mu butuufu tugati ono nno munnange byayogera bikola atya naye munnange ogende Congo n'osuubula ogende South Africa n'osuubula tomala kulinda fatwa yagu ate olinda fatwa ku nsonga zino gy'olinda situkiramu bw'obadda lw'olimu amazima bagamba fatwa bwe bakola fatwa ku nsonga ezikwatagana ku ddiini tebazikkiriza dalabanga abo bamanyi ba gavumenti abo bamanyi bagundi ate bikituka mu bino baganya kukola fatwa lwaki olinda fatwa obanga tebalina value ng'osolo balaba mukama nga bw'oyagadde lwaki olinda fatwa yaabwe bwe batuuka hawaayo weebaagalira nti bamanyi nga bafuuka abamanyi bwe batuuka hawaayo weetasiima nabo abo si bamanyi wabula bannanfuusi kyekizibu kya umma tegenda kuteera nga bagundi bakyaliwo wahakada n'ebiro ebifaanaganako bwe bityo nakyenyongerako shekhe simanyi oba point ogimaze era kyenjagala okwongerako ku bantu bano bannakambayaaya waliwo ekyokuyiga kye bayinza okufuna mu kyafaayo ky'omusajja yali omushiriku omukaafu Abdul Muttalib naye olabanga yali muzuukufu ate okusinga bannakambayaaya ebyaliwo ebyafaayo kimanyi Aburaha ajje akole ki ajje asanyewo Kaaba yalina engamiya ze naye Abdul Muttalib yamanya siyinza kutankuula lutalo kubanga omusajja ejje lyazze nalyo bibyo nadduka nade bano bamusekerera muki n'abagamba ze mundeke yagamba ennyumba ya Katonda Katonda ze sijja sobola kwenganga musajja oyo ajja kugitaasa Abdul Muttalib n'akola ki nadde ebbali kiki ekyaddirira kyaffe ekimanyiddwa naye ze kyenjagalamu eri bannakambayaaya mulaba omusajja ono obuzuukufu yamanya nti bano ono omusajja nejje lyalina enjovu eziri mu 10 nze mwengange nedda n'asalawo naddawa otandikirewa tegeeza ono nno muzuukufu omushiriku yali mu mbeera eyo ate okusinga bano ate Malika Saba naam omukyalo oli ekyafa kya Nabbi Sulaiman suratu Naml basajja bagamba nahnu ulu quwwa wa ulu ba'sin shadid bawera wali bagamba ffe tumanyiddwa okuba ebitala wal amru ilayk kiri gy'oli gwe fanzuri gwe tugambe bugambi gweragira bulagizi omukyalo abatunuulira bw'ati innal muluka n'alaba ejje liri dakhalu n'agamba nti kakati bano bakitawe qaryatan ejje ne bwe lijja terigenda kubalondwa linoonya nze linoonya lulyo olulangira mukyalo muzuukufu labo buzukufu yali mukyala kakati innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adhilla wa kadhalika yaf'alun kamwereze ebirabo biki ebirabo Qur'ani yakyogera ku mukyalo oyo ng'emu madaha oba ng'emu dhamma Qur'ani yamwogerako ng'emusuuta oba ng'emuvumirira yali emuwaana ng'eraga obuzuukufu bwe yalina ku mbeera efaanako nekitegeeza nti gwe okulowooza nti nno emitawaana giri awo ogenda kwekasuka myekasoke oba kugikasukamu umma gwe ng'olabanga nga bwe baabuuza ekibuuzo bagamba nti abantu gundi asiza abaana b'abasiraamu mbadde mwagala abaana b'ebitooke bebabafa mbadde mwagala baana b'ebitooke baana b'abasiraamu balina okufa omusaayi gw'abasiraamu gwa bbeeyi tegufa kyeyonoonere bwe gutyo
tegufa kyeyononere bwe gutyo n'olwekyo ensonga ezigenda maaso e Palestine al umma al islamiyya idha kanat qadira umma y'obusiraamu eba n'obusobozi obutaasa abasiraamu abo afimu bafuna ezzambi singa tebabataasa kitegereka naye singa etunula neerabanga amazima singa esalawo okubeera nga yeŋŋanga omulabe neetunuli obusobozi bw'omulabe ne nuclear nabiki byonna ebifaanaganako bwebityo nga balaba nti bwe bayingira mu mbeera eyo bagenda kuzikirira nabo ne baagala okutasa bazikirire wamu naki nabo ayati zirekkirya bulungi nnyo wala tulqu bi aidikum ila tahaluka aya legambye etya la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataaha ni ayati endala mpitirivu eziri mu kiti ekifaanaganako bwe kityo idhan abantu bano baleke kulowooza nti ogwabwe gwa kutankula mitawaana bamala okutankula emitawaana nga balyoka bayita abasiraamu kati no mujje mututaase mujje mutaase baganda bammwe gwe kutankula mitawaana ate kujjo n'obeera nga kwefulumiza ahkaamu Saudi Arabia liruddawa Saudi Arabia gende netankula Israeli tejagala Saudi Arabia tejagalirako ddala naye lwakyo tejeerumbira ngina neekumaje era si kituufu egenda kuba omulyango ogw'omutawaana ogw'obulabe ennyo kati gwova eri oba erumbire atoddeko kati temujja kututaasa temujja kugira mulekedde umma bwe kityo kyekiddirira kwata bakyala n'abaana n'abakadde n'abaki okubateeka mu mbeera y'obulabe efaanako bwe ekyo ne batandika okubagoyaagoya n'okubasaanyaawo mu nsaanyaawo ey'obunyoomoofu efaanaganako bwetyo gye tusaba Allah subhanahu wa ta'ala ayange okubeera nga abajja mu mbeera efaanaganako bwetyo ku nsonga y'obukhawariji eno sheekhi kubanga bannannyini afukaari ezifaanaganako bwe ziti bannannyini endowooza zino enaamu waliwo ensonga gye twetaaga nayo okugikoonako insha allahu taala mu nsomo gwaffe oguddako